sana nti akugambye kasula alikwana ekisiroka kitanuba naye ngaomusajja wajja ali alyanywa amanyi ntifa gyetuli era asobola okumanya nti ebiseebonaabona ku lulwe anjonto omwana wa muno nanaba omusajja oli muzadde pulezidenti wange munaye nkwebaza mwemune bonabona bootambula nabo kubanga mutufu gabadde maanyi go okulaga abaana bano bayingirako mu masomero kale twandisobodde twandibadde tuyeba tetulina abatuyamba mbebaza nnyo badamushifulayo najooli ne bookola nabo nze nsiko wakukubira amasimu ate kusaba tokoowa wakyakuba amasimu bana bolusi babinsobedde bebana bakusasula bitwala okukumiri kwaona ibasobola zizisobola banange gabawulire ngaomwana alina okunywa alina okwambala alina okulya ekintu ekyo ngaomwana alwala tolwala nzenebitwala ebiri mu nyumba yawe wange gimbula gimbula kutuufu egibezaawo abaana bange naye bannange enkolima nze enkolima ate kyakolima ate byomulima niyadde babasira tubeera tuva ku bibobawa twali batubeeraddewo abatulabiridde batulwabiridde esigeza okubabaako bali banyaga okuziika bba wange People power, our power, NUP, everywhere. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ganeze na kadesana. Niwe na kurese na gire juma. Mwaku wa masasi wali katale chiba andu. President nkwebaza okulabirira abaana baffe nkwebaza kubanga kiwesenga tobadde gwe tebandisomi omukulu ali mu P6 omuto ali mu P5 webale president webale nnyo madamu Shifura nkwebaza kuba ato ekibaawo kyonna okuba People power, our power. Grand Kamchala Katogwa Mabeka. Singapore Namnana President Weyali Nabamkute Ruka. Nebaza Mr. President Okumbedeo. Mr. Lewis Anti Shifla. Nebaza Honorable Navata Namuli Joyce Kubi. Ennyo mwebalire ddala okumbeererawo pozinesa nina amawulire ge nasirikira 2022 gantusibako 2022 ne bakawoni kangogere leero kasa navaawo mu kitundu lwate nali najja kwalifaiza purezidenti lwe yali e Nairobi nga bagenda batuwa tishati za end police brutality emabega nga kuliko ekigambo ekyo kati nali mbeera n'omwana wange mulumi yange ntambula ekawungeezi nyambadde tishati eyo owa polisi ampita nkola enkutuutambula ngenda nga nkwata ku mukono yali musajja nga nti ntambuza nga ntambuza sipiidi mu kitundu gye nali emutundwe bwe yankwata nga mubuuza nkoze eki kubanga nalineko omwana waleka esawa bbiri mu nyumba nga yebase nga nina byengenza okufuna wabweru kati bwankwata simanyi tinkwasiza nagamba oba nziziza musango ki simanyi nga tishati gyenyambale simanyi tinkwasiza bwe batuuka bantuusa mu kapolisi posti kemutunde kali awaggulu polisi basibiramu nabasajja tebasibiramu nabakazi baize nsasanga musajja bankuba ne bankuba ne bambuza ki kyoyambadde nange nesirwaga ne bagamba nyambadde tishati ne bambuza ani yagikuwa nebagamba nina mukwano gwange sabagamba nti nga gijja ku kitebe bambuuza mukwano gwe akola mu NUP osobola omukulangira nebagamba esimu nali sigina nali ngiresewaka nga bankuta esimu ngaomwana wange mulese mu nyumba ye basisali sawa bbiri kati omusirikale naakola ki oyo omusirikale yankwata aliwewankulukukungu tyaliwaawo naye yantwalaawo
nebankuba nebansamba nebambuza bobiwaine omwitoota nembagamba mwagala kubanga ye pulezidenti mwagala bwagazinga mwonna gwe mwagala musajja yankuba empi nemugamba oba agenda kunsiba nyamba tugende wakati nona omwana wange onsibe naye nambuza ogwo musango nakogala olekwati omwana munyumba notambula ekiro nemugamba omwana wange mulese obikozimadenalyengendo gwatemuleseyebase mugaliddemu alimu yekka nangamba kati obwo bwengenda okuggulako kati nga kiriba kijjewo tebankwatidde nangamba kati obwo bwengenda okuteekako nemugamba kababaga ogenda okunteekako munyambe tugende nola omwana wange munsibe naye nebagaana bansibira mukaduukula omusajja eyasula nkuma ekiro ekyo abazadde mwenda mumanyi nga muyita omwana ng'ali wansi okubanga yali 2022 omwana ali yakaweza nooza emyaka ebiri ne bankwata ne bantulugunya ne basibira mukaduukulu neddagala okuwala mpekomera nga ndizeka mukaduukulu naye nga waguluwa wanvu andowooza mwana wange omusajja yali ankuma nemugamba ssebo woba bweyaleza omwana mukapolisi nga nebebakwatidde ne baŋamba toyogera sirika oyina tubulya oba otuwe enamba z'abantu abamu bookwatagana nabo munuuku nembagamba nze siina gwe mmanyimanyi pulezidenti naye mulaba mumawulire simumanyi ne bantulugunya webwatya ku makya nekaba maziga nga mmanyi byakusaaga gwe omwana wange ali munyumba esaawa ezo siina gwe njogera naye tobanyambira omwana nabulese munyumba okuba saawa bbiri ezekyo ziweze saawa nnyo omwana ali munyumba ziweze kati waba omukyala ega ku polisi kati omusirikali yali yankwaniza eddoobo yali yankwaniza okugenda nga njogera omusango gwankwasiza nebakuza gwe kyekyakwasiza kyokka ndi mubatuukuluka abasajja omusajja nemugamba buza omusirikale eyakuze kubanga nange sinimanyi musango nangaba bagenda kutwala ku polisi yenateete saawa biri munyazi nebagamba sigaye kuntwala naye njagala kuno naye omwana wange nebagamba tisiko mumpa omukazi ampeekere nole omwana wange munsibe naye sibakyali kali munyumba yekakubanga banaye babe nali mbeera nabo baali bavubuka nga bakeera kuyita mugenda kukola kati abasirikale ne bambeezaawo paka saawa mwenda nomusirikale najja nabuuza obeera wanemulagirya n'agenda naabula bwe yabula nakubaonangamba nze enkole tontambuza namubuuza nekyendi ekinkwasizza enyeeko ekimbonyabonye kibonyabonye omwana zemandibonyabonyeza naye nemutabonyabonye mwana wange ali mu nyumba ne bamwamba nimba siina mwana mbadde simanyi njagala kuyeekera nyambadde tishati ndibawuza nga simanyina tishati kigambo kiriko saawa ezawera mwenda ne bagenda ne bamenya kufu ne baleeta omwana wange balete kati baali baleete kabangali ezaliwebalebantukunetwala bantu nateete omukazi omukogu bagamba naye omwana oyo mwamukwatiddeze kati omusirikale omu n'abalyamu olukwe nabyogera nagamba ebyo kyekyakwasiza omuntu ne bagamba naye omwana wange ava kufa nayogera kubanga nawulira obusuubu mwandindabye bwe baleeta ne bagamba etishati gijjemu ne mbabuuza nti zale muki ne bagamba ogikwata si okuzonywa bansimuuza polisi yonna neyo tishati ne banteekawo ngeezisisi ng'okuva esigulo zuba saawa bbiri paka lwaggulo ng'omwana wange talina kyeyali tetalina kyeyanywedde ne bagamba ne bageza bawuliraako aga mawulire wantu wonna era najja wanali kubanga bankwata zaali nga 10 novemba 2022 nali ngenda byogera wano naye nga mukatundu nkyaliwo ngate omusirikale yategeddewo ewange nensirika n'obwaka oguwedde nekisirikira era badde sinanomugwe nali nkigambye naye opolisi oyo saamumanya alinye era munoonyerezaako people power our power muwagire omusirikale oyo tumumanye ate tumulabise kityekyo webalina okuba mugumu omukama mulungi obudde mwena amanyi agaana enzina lukaya fosa abijja sabasanga ensalira kutambala nekuwe okuta nasiba omwana wange bamukuba amasasi wali kunajja netumuziika ekatete kukandula kumba kanange najja wano nebaza nebaza ekibiina kino ekyamuulu omulundi guli najja nasobola kuyimirira wano okulusa enyonyo weyo nanawo nebugombai
Ne va pas te battre, il va pas te battre. Mais on va aller dans le salon et on va.